Andrew Felix Kawes Nabalaba zibatibwa muri ba mashek. Jiono Edward Katumba Male yasose okubanga akubwa amasasi n'asimatuka emmotoka y'okubanga erumbibwa abatemu n'asimatuka bonna abazze balumbibwa mu mbeera eno tewali asimatuse. Embeera gy'olabawo y'embeera eri ekisasi emmotoka mwabadde atambulira namba H4DF emmotoka y'amagye 2M38 amasasi bwe bagakubye bagakubye bakigenderedde nga bakimanyi nti watula. Amawulire agatali malungi, muwala we tasobodde okubanga asimatuka ne ddereeva tasobodde okubanga asimatuka. Kyolengera wansi si oil wabula gwe musaayi gw'emmotoka, gwe musaayi gw'abantu abadde mu mmotoka. Andrew Felix Kawes embeera yali emusawa zaali zezimu kyenkana. Muhammad Kirumira, Muhammad Kigundu yatibwa kyenkana sawa zezimu, ate nga Joan Kagezi naye mu mbeera yemu obooli yaawo gye babadde batweddemu omukulu General Edward Katumba Owamala. Ebibuuzo bikyali bingi ebiri mu ggwanga erya Uganda ne mmatuka banna Uganda. Asobodde okubanga asimatuka, ntegezeddwako nti omusaayi gw'abadde alina ku mukono gwe omusaayi gwa muwala we. Olumaze okuva mu mmotoka, buli omu asigadde yeebuuza ki ekiriwo. Njagala okufuna right now Robert Nestroy Kayonga ali ku scene atubuulire embeera eriwo mu kaseera kano muna Uganda yeetaaga okumanya ekituufu kiri ki ku nsonga eno, abaliwo bagamba ki. Robert Nestroy Kayonga, njagala okwegatta ku butereevu ekisaasa obulire muna Uganda ekiguddewo mu kaseera kano. Robert, tugezaako okulinkinga up ne Robert Nestroy Kayongo yamaze dde okubanga ati Kayonga BBS the final bwe tukola buli ekibeera kiguddeo twagala okubanga tukikuwa. Robert Nestroy Kayongo tujja kubanga tumufuna masaawo naye nga kyoli mu kulaba mu kaseera kano y'embeera eriwo. Ekifo kyonna bakisazeeko, ntegezeddwako nti addusiddwa mu ddwaliro erya kisaasi wali ku Malcolm naye nga bamukubidde ekisaasi kukuba eridda bayitawo kisota gwe bamukubidde amasasi. Robert Nestroy Kayongo gwe mbadde mutandoza bakyafunyemu okutaataganyizibwa olw'abebyokwerinda okubalagawo mulina okubeera ne wamu talina kubeera, naye nga amawulire agavayo galaga nti oboolyawo muwala we tasobodde kubanga asimatuka ku makya g'olunaku olwaliro ne ddereeva we tasobodde kubanga asimatuka, naye nga ye General Edward Katumba Owamala asobodde okubanga asimatuka. By'olengera awo byebifaananyi oyo gw'olengera. Njagala onzirizeeko emabega akatambi ako ky'olengera awo. Yes, gw'olengera akutama wansi ye General Katumba Owamala olubadde okuva mu mmotoka ng'asimatusa alonze ebisosonkole by'amasasi agakubiddwa muwala we ne ddereeva. Weewo ng'abijjawo byemuku ebyolengera, kiyamba nnyo okumanya emmundu ki ebadde ekoze kino ne oba nga totegedde ani abadde naye n'omanya ekitongole mwevudde okusomozebwa katuze tubeera nako nga titumanyi ddala emmundu ezikozesebwa ziva mu bitongole kikati kigenda kuyamba nnyo okumanya ebitongole byetulina obaoliyawo ebimanyiddwa wano mu mateeka biri ebitongole nga bisatu: ekitongole kya polisi, ekya prison, UPDF n'ebitongole ebirala ne biddako. Kigenda kuyamba nnyo, kyakoze ki eky'obutendeke naye nga mu bonna abazze beegezebwamu okubanga battibwa yasobodde okubanga asimatuka. Tusobodde okubanga munnamawulire wa famire Nambolanyi abeera kisaasi y'omu ku bantu ng'ovudde ku ky'okuba bannamawulire naye y'omu ku bantu abasobodde okubanga batuukawo ng'enjega eno yaakagwawo. Simanyi oba tusobola okufuna ku Mira Nambolanyi ku ddoboozi lye nga tubudde kimu ku mbeera nga bwebadde nga batugezaako n'okulaba nga tulinkinga up ne Robert Nestroy Kayongo akyagenda maaso n'okweteekateeka. Tusobola okufuna ku Mira Nambolanyi? Okay, tuwe ku Nambolanyi tulabe.